members of the National Tech Platform of Senior Director President Wange, Chabulani Sentamu Robert, Namu Mwina, Mukwano Jange, Uganda, Vandamateka, Nava, Nava, Njaga, Uganda, Udasco, Mbebaza, Uro, Bwagizi, Natuse, Boston, US, Elakati, Boston Medical Center, Wamazuro, Utandika, Kuhina, Kula, Mbusa, Uda, Chika, Antola, Mjo, Obulumi bukyali bungi nnyo okufumita mu kifuba ne wansi eno naye bagenda kunekebejja manyi nti nja kubeera bulungi mwongere okunsabira namwe mwenna abantu abalibawagizi mukama atonye omukisa naye aziza mu byanzi. It is the final channel B in the know. Amawulire kano akutuusibwako Dreamline Pictures 256 bateekamu ensimbi okunoonyeza amawulire. Omugagga Sipapa yakwatiddwa. Sipapa yakwatiddwa mu woteri. Sipapa yakwatiddwa ng'emisango poliisi egamba gyekuusa ku mundu. Mujjukira nga tuli mu kampeyini, Sipapa yagendanga e Kamwokya wali ku People Power n'atugisaayokko. Mbu, Sipapa yabaddeko wano n'akuba amasasi mwagalaba, amawulire mwagalaba. Poliisi tevangayo kugenda kubuuza Sipapa, simanyi oba ebadde ekyanoonyereza. Naye nga kati amawulire agaliwo galaga nti omukulu ono Sipapa yakwatiddwa lwa nsonga za mmundu. Bikyali bya poliisi. Mu mawulire amalala, mwana mulenzi Record Era Butida kyali wange gumumanya obulungi namuwa interview Kabuna Mawanga n'akuba emmogolo nabye ebinyuma mu nsi ya Mukama naye baka abasajja banyuma nti ye nabye ebinyuma naye baka abasajja banyuma iye kate banakukwata banyuma naye bakwata baka abasajja bakawa remix. Aha, oyo mukulu Record Era Butida kigambibwa naye yakwatiddwamu ne manager we mu nsonga zezimu. Mwana mulenzi ono yasayiningibwa Sipapa oluvannyuma lw'okubeera nga Sipapa abayimbi be bonna baagenda. Serena Bata yagenda, Brown Sugar n'agenda, anya omulala n'agamba wa ikansayininge kwono omwana alina talent era ye manager awe kati era mbu baabadde bonna kati poliisi wejja okukwata omuntu ne baabadde nabo ebatwalirako. Munnyonnyolere eyo nti nze munnaaye so Record Era mumusabire ebintu bino mwana muto nnyo okubibeeramu. Muto nnyo okubibeeramu, mwana mulenzi alina ekitone na talent mu music, muyimbi mulungi. Naye obuyimbi obulungi bw'otandikira mu bizibu webiti ensi eyinza okuwanda ebbali nga tekwesiga. Nga tekwesiga. Record Era kaana kambaata ka mu ghetto. So yabaddeko n'omugagga ono manager we ndowooza adda amuyigiriza embeera z'abagagga ebizibu ebyabeereddewo. Mawulire amalalero okuva ku poliisi kikakasiddwa nti omusajja omu afiridde ku boda boda ye ku Forest Mall Lugogo Bypass. Bannagaba wadde ago. Abantu ne basattira nga bamanyi ssenyiga omukambwe yalumbye. So wegendereze nnyo gwali eyo. Lockdown abasinga temwagisanyukidde naye nze ndowooza kulw'okutaasa obulamu tubeereyo mu lockdown. Tubeereyo nakwana nakwana singa osobola okusimatuka ennaku ezaana gavumenti nebange nakyekozeewo because mpulira amalwaliro gajjudde kati to full capacity. Newobeera ne sente toyinza funayo kitanda kyonna. Kitegeeza ki? Sooka osigaze obulamu, beere ewaka, gondeze nakwana. Bw'oba tolina kyakulya tosobola kubula kyakulya. Tuli mu Afirika, sizoni eno ya matooke. Tuli mu Afirika, ojja kufuna ekyokulya waakiri neiba waanaakuwa. Naye nga togenda w'otalina kugenda, ogenze kunoonya mutwalo gumu. Senga owulira ku bbiru y'ekitanda nti senga ofuna ssenyiga omukambwe nga weetaaga okisijeni, ekitanda ekyalayisi kya miliyoni 4 olunaku. Ate nakyo tekitegeeza mbu obeera ku kitanda ogenda kuwona. Osobola n'oziwaayo ennyennya okumala wiiki era n'ogenda. Ate abasawo tebakasisema akaabwe,
Stobango kaba wadde, kaba kawedde. So, chona chona isobolo kutasa, choboko kozesa. Weka stoso mamu trebo, chona isobolo kukulachi, kutasa. Chikozesa. Abasawo batu woni nze kubida galala galala batu yeba kozesa, kunywa njaga, kukola chibichi. Chitofu nyomwe wale kutu woni ingana ye. Temutu wade na mwe magezi tukole tutia. Kali katukozese OCOPs na ye da omuntu. Osobolo kweta asa mungeri ye mwobe ndara. Maudi la malala, kanso wa meri. Oyo nonga ero ya Bobi Wine ye yatwaliddwa ebweru okujjanjabwa ng'embeera mbi. Kanso wa Mary tali bulungi era nga olaba mu katambi awo mumusabire ebintu biterere. Simanyi kikiddala ekitawaanya kanso wa Bobi Wine oyo naye nga yabeerawo nnyo kanso wa Mary. Sala zokka. Yogero kujukiza nda maweli kano kutusuwako Dreamline Pictures 256 wakafurubo kubebi fana nyi. Esi manya nakuba namba ya chifana nyinga nakaunga haka. Wazi ila barema jebali. Barema baso bolo vayo. Ngamba barema ntegeza abantu ba big supenda. Sitegeza rema na makuli. Na ina ete chiba chibi wagenda. Kudreamline Pictures ne yokubisa evi fana nyevyo murembe. Simanyo babyo. Okay, this guy. Okay. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Otoba nyona yoja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba jakwe unya. Nanti chibachiroto. Chemba kugamba anti. Chula wange chiloto can come to reality. Castola nela call. You were granted the victory. Chola bange chiloto can come to reality. Castola nela call, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda katala wano muchibuga kesisi eba yilibya na yero echiriba ya kwa sevi ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko Chola bange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castola nela call. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Kasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temali mumidali. Akiba ya nuka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida min dada oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katife tukola. Dokita mafirukuia oyo ye hero. Yaranji sebola te ya tiri ya bandube. Wachi diyo kufira kudyute. Wasadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atoba na habana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza bateri antama nebatese za batu yewa batuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti Chula wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi Castola nela call. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Castola nela call. You were granted the victory. Anti Muganda wange vamusiba kapapula.
Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda vide nakumu wapu kamingi Olinya ku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day Nja kungula Kana kaimba kako kwatoba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo mkumingiriza no wekanya Bendi kata kata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chula wange chilo token come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Nsewe kule mye Chula wange chilo token come to reality Emono kadufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe Wamala netuchikuba This is not the swaggerific Jabba Waki I'll not go down your boho. It's on the beat. Katandi kabu down this very moon janjula. Take me kono wakulu ngamba mbengula. Hip hop sanse burade kadi musidula. Vamu kubo kweheda na kula wula. That I'll not go down in your boho. So get it, get it. Get it! Naka sukala ini, katonda yenya nukula Beni nyaku stage ndulu yenya nukula Hallelujah! Gomu sumbambulila Praise God! Mukama yenya nukula I said I'm on the kota in your buhu So get it, the Lord is my shepherd Manjiga katonda Boma sige kubo nyongali panga Wasige katondomu Boma sige kubo nyongali panga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza wa kiriza katona wa jakola Kuwa hiti ba muite Illuminati Nse nemende katona anga Putin ku Russia Nemende katona anga Museveni ku Uganda Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Niku defiance woko tuwaka ya Ghana Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda Ndi mbi the green siva mumu sive Na iwe nduko kola anga Sula kakasati kayero I will not be kato in your buhu Njawa samula hip hop upaka imu nakiriza Hallelujah Ngomu sumba mbulilo Praise God, mukama ya nyanukula Manjiga katonda, boma sige kubo nyongali panga Wasige katondomu, boma sige kubo nyongali panga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola Wange manjiga katonda Nkongo nye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanfamu wafala wandunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Na kola birunji na yevi chabu vyevansa sula Neva ninyirila neva mfule chitakasa Na ya manjiga mukama matundi wakulu Beni nyaku stage ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumba mbunila Praise God, mukama ya nyanukula I will not be caught in your buhu Eyeba infra kamando de rikito This is not the swagger if you can jump on walking Manjiga katonda Boma sige kubo nyongali panga Wasige katondomu Boma sige kubo nyongali panga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola Members of the National Tech Platform of Senior Director President Wange, Chabulani Sentamula Bat, Namu Mwina, Mukwano Jange, Uganda, Vandamateka, Nava, Nava, Njaga, Uganda, Udaspo, Mbebaza, Uobo, Gizi, Natuse, Boston, US, Elakati, Boston Medical Center, Wamazuro, Kukunta, Andika, Kukunta, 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 Obulumi bukyali bungi nnyo obufumita mu kifuba ne wansi eno
nebagenda kuneke bijja manyinti yakwera ku kimongero ku sabira namu mwana abatu ali kwa mukama ya nyumba ne azizana